Aisawe nwe tuwa gerida tuwa kasonda milioni nya mwemitu milioni nya point about 200 nze nasonze ta evya dala nasonze na yomu ano ye watani kia dalo mwaga evya dala kati kati luli ya manyira ngata ina wakishi kati ya faku vyoku manyira na da mkukula waka banji bayo get devi into binji. But we are keeping our eyes on the goal. Tochechushiru ya ni achileta. Chokele bimbe bitali yo. Taina winu. Chileta. Chikwa miaka chie nebu afana na. Sate keda po gira kuhati. Afana na bubinyo. Uila chifana uwa manyebi mebi vuka vuka. Wea mama paiba kato ya yogera ati afana afana ngenjunguli. Osoma Bible yeri afayo yeri awandikiwa yakuba emporogo yakuba Goliasi jinga na muta yali yenkana wa chali kakabuka gundi ke kakati ne katolu bwama amugambe nti musajja munno bwa kukiza entanama togiyita mpanama. Kali, oliku mkutu kwa Uganda vyogere, yonajyo sinziru kubatenga, otuguliriza, otugobelera, kubilizo subscribinga, okusharinga, okomentinga, sakono kubunyiso mkutu kwa Uganda vyogere, tugamba ntuina ye mubuli mbeera, eyokola analysis, kugatira kunsonga, kubumbulira nsonga, sakono kuwe mboze sali za abulijo, nzeka kalamu de answer, abatuguliriza, mumawanga agenja, ulomweba nyomweba lideddala, tuliba mune banafa ba wa moto estate manager zibano nakugama tino bakuyamako kwate akusololeza kubizimbe byo atawanyizibwa abapangisanga wazimbe nyumba zino nga batwandise kubate abakufukire kizibu yesawe yokubatenga ofuna omuntu akuwa kubuwerero ebanafa ba wa moto estate wa mato estate manager zibasangi balungujja opposite mwana mujimu we basolo kwate bakutasi namba ziri wansi wa screen oso kwate ngo zikozesa. Nusoro kwa tenga weya gala okufa kwa bufi mwana faba wa mato estate manager ziwa kuzimbire njia kuzimbire vizimbe wa kusoloweza senu za bapangisa mwali yako 10% ya ha 10% kusentezo msala gogo nago oba msala gwa bapangisa abo makubile kwa katikati nao nabaga makoti na tulina abana feva tulina abantu wa minundi yebili project za minundi yebili project ya mweli saidi zeka sao kuruweka yunga tuyamba kumama na longo na batanzi kubata ya tumusolera kubata inga afuna ku sende za amazi ayagala kubata ya msondera sende za amazi yazi baina shaduf jibali mgeza kukubata inga baso tuagalo baji sima ni baji tekao na yene bafuna mobu zivu waluo mtu ya gena yu kubaka kasanti asolo kubata inga bayamba ni bafuna water pump weyo. So mama nalongo na batanzo ono na wageza kwa kumwesiga ni vamu wa water pump na atakanda na yone tanka. Kulimu mwusu ondela milioni satu. Ukuza water pump ya zala abana satu munana balina. So tugeza kwa kubatenga tumusu ondela sente. Butiawe inzo kubatenga water pump ye daono kwele angali mvula mvwe ya Gaza. Namba ni noti musamu nana mukaga asatu musamu kumi noti mukaga noti obanji dusenyo. Noti musamu munana mukaga asatu musamu kumi noti mukaga. Namba yiri manyaga segu ya jiradi osuru kwa tengo weleza segu ya jiradi rubega note kako sentezo tuzija kwa tazitu kani tufuna accountability afuna amazama yonji batu gambe chidomula cha nusu lusambu mwitundu bie jivali yeyo nusu lusambu chidomula cha amazi. So osuru kwa tengo tukwa tila kote otukwa tideko osuru kwa tatudukili ya mamoyo tuidane project yendaje tuina ya mzei alisaidi ze gayaza. Mzee yoyo aine miaka nsambu mugumu. Osoro genda ku YouTube weno yinyini Uganda vyogeno laba story yoyo. Atugamba kumiaka jie nsambu mugumu. Inyumba yiyo jali na jasulamu ya sandia. Atugamba nti ave nganda zebeiko vana nebamu teka mukomera gendo kudangi bintu vyena babitunze. Yasigaza ako kuminasa tukukumi yetaka liya inango msaji wa mkuru oyo. So tugeza ako kwa tatu ulina project yoku mzimbira akayumba. Nina mganda yibamu ita MC Viva Africa yalisa mabati na zimpa sente za atuse. Nina naba ntuwa ba negase kwa mungiri ya mwobe ndala tuina naba mwoba ba mwita na makula prosichalite ya na yegeza kukwa tenge tuyamba okusondira okufuna tuwa mabuloka wegali na mabatitansi okwa tatuga sonda mpola mpola. So tuwa gala mtela uka kayumba waso lukwa tenga wangali ya nukwira mwula mwobo wabulijo nina naba ntuwa ba mpade chilo uzira neba negatako na yoso kwa tengo negatako ino mchala wafaita ba Susan Inava bali msa Saudi Arabia nyo mula ne Christine nyo mula labambi
ne Christine nabalala bang negase ko ne banga anti akakalam ku kino che tuliwo tusolo kuba tenga tukuyetinga ko WhatsApp group leso kwa tanti to munga mutuyambira abantu so WhatsApp group ena jikuyetinze elimo a Uganda byogere charity osolo kwa tengo inbox singa kunamba yemu noti musamunana mukaga asatu musambu 10 noti musamunana mukaga asatu musambu 10 noti mukaga nesolo kwa tenga okwatagana nangi obana abo abantu abaliwo solo kwa tenga wetuita okutese ebya febina ne accountability ntufu muna solo kwa tenga tuisanga obaka bwafe obano okukola budget enaso kwa tenga yamba abantu abala now muzikirize nanda zenyo ne munasonyiwa ndade no kuisa we bintu ebyo kubanga kitukakatako fina storage tulina luno lwandiba olutalo nenga lufubutuko okuba ku palaso palaso yagenze nagamba abantu nga bwayetaga milioni 10 okununula range rover yura eji yatutte abaji yatwala nga kino kiddiridde omuyimbi we Nigeria amanyiddwa nga Davido naye yavaayo n'alaga abantu nti alina interest alina motoka gyagala okwate nga gule tujjidde ku mpewo naku olwaliro ng'akawumbi kamu kasondeddwa n'okusoba okuva wa Davido mu Nigeria abawagizi be nga bakamuwadde nao palaso wano wetuli wetujjidde ku mpewo nga tugamba nti waliwo miliyoni nga nnya plus esodde okwate azimusonderwa anoonya obukadde 10 yes tomanyi it's a challenge the trending kugamba it's a challenge ya kupima abantu bakwagala chenkanachi bafani bo basobola ochikola buli omu kugamba Davido yalonzeyo na ichi ntwe chade chimusingira obuzibu na agambe saweyo baje Rolls Royce yange kanange ne ngamba mu Uganda wano this is a good challenge to do tulaba bafani bano tubayimbide nyimba zino batuwagadde nnyo era tubasangeyo ne bagamba nze ndi fani wo na yeddala omutima ogwa bafani bagulina ereno challenge ya bafani bali bakikoze kati ekibuzo kiri nti naffe tusobola okikola Kiki bafani kye bakulaze okundaga bati mu messages wakafunawo messages ayesawe ne wetwogerera twakasonda milioni nya mwemitu milioni nya point about 200 era nga nebaza nnyo abafani bange bonna bandaze omukwano mungi kubanga at first yatandise nga simple challenge naye ate ndabye nga tusobolera ddala okikola so bafani bange bangi bazze mu messages ne bagezaako ba discouraging nga neboogera bino neboogera biri my friend we are not begging we are fundraising twalonze cause nti bafani bange waliwo omuntu eri ng'awulira ennyimba zaffe zituuka ku bantu okusinga abantu omanyi ffe tuguli mu society oli ebintu gye bimulema n'alowooza nti n'abalala bigenda kolaki balema obuli olinaaba nga yeenyoma n'anyomeramu n'abalala my friend wali abantu abali changed because of our music people that love us ekintu kiri nti omwana we Nigeria naye yakikoze yayimba ennyimba nnungi abantu be waabwe bamwagala muyimbi waabwe bamwenyumirizaamu baakikoze e Uganda bafani basobola okikola era bwe baba nga si bafani bange sibasuubira kukikola ate ne bafani bw'aba tasobola nga talina busobozi naye kitegerekeka ate naye simusuubira kukolaki kikola ekibuuzo kiri nti bali baakikoze tusobola okikola same contrast of love ba Nigeria batulaze oli mu Nigeria munnaabwe ayina ne sente zisinga ezange and they still show him love can we reciprocate the same love back home is it possible the challenge is on and the target goal eri million 10 challenge kweri buli fan wa palace ngo ino limba lonyumirwa ngo ulira babangamba myo number 1 fan katulabe challenge kweri ya million 10 onjagala chenka nachi kuyimbira chenka nachi teka ko sente ku number yesimu nenda zikusomera tugenda chikola regardless of omuntu yena chalooza the number ya MTN eri 0781 368 315 a number ya Airtel eri 0704 121 571 mu Luganda 0781 386 315 ku MTN ku Airtel eri 0704 121 571 nga yaba fan ba Palaso bonna gye muli Middle East America, Europe, Uganda, let's take on the challenge. 100 million, we are raising it. Utugambie 40 million, zate fetulaba screenshots za nusu kasamu. No, sigambie, sente zengu gambio. 4 millions. No, kwe ziri sina updating, but the last update, tuwade tuingi the million, bidi, muze sijukira change. Nenga before intandiki doktula kuintervie nonga waruo fani wange okuva Mujanzi Awards nga naye awayarinzeko obukadde bubiri esaawa eno so the number is rising
and tugula tuagala kulaga neba na Uganda benyome tuagala badja mkwenyoma nyoma eh umanyo Uganda agamba go manyi tavuga nyonyi na ife because we are Ugandans mulimugwa for making NC of great again tugenda zivuga so no rensonge tutandise the challenge is 100 million million chikumi atenga tugenda zisonda neba fani bagenda ziweza rozo na ziweza ateka tingi tugambi ngenda zisonda neba fani nja ziweza baba bwe baba anga banja galo chenka ni dao badja ziweza wanga nina abantu banga banja galo mwemba weleze namba bwe ne chetugamba the challenge is upon the fans of ziweza you know it is the challenge is upon you because the other people can do it. Can we do it? We are about to see. Yes. Nusu lukumi mobile money. Yes. Ateka million. Tanaba. Ne wiza agamba number one fan wonena yete tunaba. Ati tuchalinze chivola ba challenge. Challenge taina kubanyangu. Chivola ba bategeka bazitani bottle crate challenge. Be crate challenge. Ngolaba abantu no wa police goma nyinti ali fitting agwe chigo. So challenge taina kubanyangu. Challenge wewele inabere mai inaba jiita. Mwami mayanja ya jise so. Tutinchali nze ndabiba fan ba Palaso mwuse waloku hita challenge eno million chikumi ye target goal. Ok Palaso echivuze chisembo kuva jendi singe chikumi echo chiwele ogena ziko la mochi kubango ogambi no challenge bu challenge. Naba buli day no bajita rescue the Range Rover challenge. Range Rover no it's a nyimbi da abantu music omuru nji abantu music ba mwagala mulekira huku nyoma nyoma ba imbibe Uganda abantu batu wagala ebya da leda abachiraga million nyate zi raising ika abantu wavaye nonga ina nechi ntune batu wa raising ila abantu wa raising ila mkwano this is the power of our music njagala tuwala gama nyike nyimba za fezi tu ukawa already katu zi raising zi million nyawaru wabangambi sola na kuweza mitwale etano walona wabangambi sola kuweza katibala ba cheo nisa nenga chisobo katenga tukenda chikola million chikumi ya mission sobo tunaziweza anga tupaguli debidako na hika titarget ya million chikumi bagamba amateka gamo never hit beyond your target so right now we're keeping the focus on the target is 100 million shillings nambezo zemba wade namba mzibawe bafani tupala gama njiga music wapu palaso mwenimu abagama nti Range Rover joe ya gado kuresi chulu winga already baji teka kwa auction last year mwayu ala Bajiteka kunga bagala send. Chovola, but the challenge is 100 million target. Yeah, man. To raise the money. It's a fundraiser. No challenging abantu bachikole. Techina kubachichi. Chango. So no lwe nsongeza nata do challenge ya million chikumi. Nsi elabe obeso volo contrasting chintu echo. Muno mkwano guli no guli eno. Atenge rabu wetu tu sesuwa vya bantuwa gambi techisovoka nemba gambo mkwano na bantu za bantu vanja gala bantu mba imbira bulonji kukuneisa bulonji ya bantu people love me man people love my music nzo inzo gamba nze si no nyanti wandike no nyantu ndaru imba inyimba nzikubi nzirina bantu wazaga wandike ya hezama niwewa wandike gambi enti no nyama ulide nza maulide gano no nyabuli john nze mba bula nako wali gambi enti Nonya fame, I have fame. Pandi ganti njagala nsendabe. Ntambu dama wanga, mfana kui mbalanda nengenda Dubai. Pandi ganti ncho nonya mukazi na yoyina. Njagala challenge eno. Bajita 100 million challenge. Ya kweta vamu. Wama boboli ya yongo ya gala palaso. Mwanyumira mizu kwa palaso. Weta vemu. Ata ina sente nga tojisewolo vanga. Tukusiku imbi la ulunji ngu ulira chigulamu. Tule bari. Linda challenge ndale no si yeno challenge ya bafani mani wa Palaso. Thank you. Aya gala fan wa Palaso ngo uliro njagala ngo uliro sima ngo yagala kwega tamu challenge eno crazy nga sente zino ni namba zezo zemba somedde. Tewaba ababuza abuza bachu sa zeze namba wa ma. Ne bank account ngenda jiba waku Twitter kutuwa tandiki the challenge eno very soon. We are raising this money. We are gonna go raising this money and this is Uganda. And my Ugandan fans are gonna do it, and my fans beyond Uganda are gonna do it. Keep your eyes on the screen. I mean, million chikumi. Palaso. See. The video yakafuna 1 billion. Oza tewata de wansi nyogo kubera ko just 100. Obuzubwa mwe mugerageranya abantu. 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 Abantu.
abantu tebafanagana fena nena kutezifanagana jo yatonye lero gwase nengate zona nako sonze temungera geranya Davido muimbi. Davido is a great Nigerian artist. He's my friend and I respect his legacy. He made a challenge. I am a great Ugandan artist. Linda katono. Ngai kugabe binji vyayo gedwa siye yeka. Banji vayo gedwa bintu binji. But we are keeping our eyes on the goal. Goal ya contrasting a love. Nigeria. Tu inabuli jomu Uganda chintuwe chitubulamu binji. Vituwebuze chitubulamu. Nefeche chitubulamu. Eri ense kula golimu imbi wawe. Ainane sente. Neno mkwano munji. Kati Uganda tuina bitugendo tedezele negenda kubera big turning point for Uganda. I'm telling you, you watch the future. We are raising a target goal of 100 million just because people love me. And my fans, mwenaje muli eyo, a number nzibasumede, mpozi nga mua galanzi demo. A number kubateka sente. Atengenda bawa ne bank account very soon. Kubagendo teka. Tugenda kubera mukumukwano gw'abantu ganumanyi gw'abantu mukwano gwa Katonda guli mbantu enamba ya MTN eri 0781368315 enamba ya Airtel eri 0704121571 bafani mwenate baba discouraging tulage amanyi n'omukwano njagala mulaga abantu nti mbayimbire bibanyumira ne bibatukako na mwera msima enamba zezo. Rescue the Range Rover is the mission. 100 million is the target. Kakati okusinzira ku katolu wa mayaliko nembiranye ne omukulu amanyidwa nga Palaso. Emabega kawo Palaso yafuna obuzimu ta 14 mu South Africa. Pa katolu wa manata ukanyona ganga yali wanda mukadde ne bamala ne baterera. Era katulu ba mukogera ko naye anti kakasi na ganti nedda ne sentence musonde dilatu ya kongera ko atatu basondera nga abantu aba abana abayimbi ateba ino kusigala nga bayine mpisa kati wano koledde yo mvubuko omulala musajja wanga manjidwa nga yekolera naga ati musajja tamtegera musajja msiwufu musajja manyiro na manyiro ali tajja kukiriza muntu kuwera nga ngaba information infu najireta mu bantu yekolera na mwambalira olutalo ne lutandikirawo sagala kuluisa kandu kuwo ogulire nana le bonkula msiza ako tata kale tane kula msiza nze kakalamo wano kusimbe mpologoma yedembe owaye anti kati tuli mukusondera Palaso sente za agundi sente za moto kale Range Rover URA age ya twala ninga anti munywanyi wengata naba mufa ku kuba ya South Africa na lindo zo mkwano gwa dawo kumushondera atira anti ayagala kumusondera milioni 10 aje moto ka URA age twala naye abantu abamuwagira nga mwe bali mukubira omulanga naye tukanda kulaba linnya sira bakuli awona lebuka tuluwamu otegeddotya injinyali yange iko yatuseeko dda nze nasonze dda ebya ddala nasonze naye omwana oyo watandikira ddala omuwagala ebya ddala kati tatinuli yali amanyira nga talina wax kati yava ku byokumanyira nadda mu kukola wax aline enyimba zennungi aline ebintu bye birungi artisti jaita okole linya kachiwa chitegeza to ino kukakana yesebo ino kumua gira wanga nze jagara nyo kulaba abantu nga bali kachoro anti abaso soto vipara vya wadeva sonda abaso nze nga lusambu lukumi nga ona libuta sola vila mwavu chovola ambade nidazige nyindi nga sina kufayo nyo kasana la jawa sonji sengo lukumi nenga katikatulabe abana ababa sonze wechina haba kitambude yeseo wechina haji ina chechibulamu nga tuangela kwa kuchetua wadeyo yeseo netu weba linyo weba lidedala kwa gala mwano sina tabu na ye yeseo in fact sina tabu na bayimbi abatu abagalo kuba abamani kasitobera ngo ine mpisa natumanyira abantu bakulu ze problem yange na bayimbi abatu kumanyira abantu bakulu nosanga omwana nga mutoni nga avuma Moses matu I know nosanga omvuka tuwalwe kivubuka kiri yao kiringyo ku WhatsApp simanya oba kya magero bali kivubuka kya si kya magero kuri kivubuka kiri yao kyogera ku byaka dongo kamu yekolera toke kishushiru yani akireta kyogera ebintu ebitali iyo taina bwino kire sipa emyaka kye ne bwafanana tateke dapo gera ku art afanana bubi nyo
Uira kifana uwa manyebi mebi ebifuka kubuka ebita. Wa mama pa baga cho ya yogera ati afana afana nge njunguli. Eh afana nge chinoso. Kamuli makuru. Chisiru shiru kiriyao temuli makuru. Eh? Chimanyira abantu kuri muntu yana kina kigenda chimumanyira. Kandi za cyagenza kumanyira te chimanyite kinda banga ko. Aizo kwa dakugoberere banga. Eh? Aizo kwa badagoberere banga te muri mu kitundu che chimumutu. Dakugoberera taina byangoberero ya manyiko, chamanyiwa je natandikira katemba. Amaenje nafa. Badla. Ye fula manyiba kasoza manyiba ani. Taba manyi. Omwana bamutenda bwino. Taina bwino bya kisiru bya yogera just stupid boy. Bisiru siru biri awe nsi abikwata nebikuba kuba nebiteeka. Ne onale bonga tugenda. Omwana palasa tiyatandise kyo kibatireka wabayindi ekyo kwesololeze okuwayo nokuba nowe kubira omulange eri abawagizi okudukirira. Ekizibu kya palaso kyalina okumanya nti teyali kikoze nnyo bwatyo kubanga bantu bannayuganda abawagizi baffe tebalina ddala laavu ku bayimbi baabwe kati bagenda kutandika omulangira awo bamulangira enkya bamulangira eggulo batusondera kukudiobatusondera batandika okumanyira baaneka omujejembera kati ebintu bye byonna byonna ebirungi byakola bamanyi bana Uganda tebalina laavu kubantu baabwe tebagirina nga boolaba bannaigeria oyoomuvubuka yasondako ku bafaani be Davido yasonze akawumbi bamuwadde akawumbi kati ne palaso n'akoppereza ali mu miliyoni nnya palaso ye kyalina okumanya nti bano bavundu nnyo bana Uganda banaku nnyo bavundu nnyo aleme kubateekako tibajanamuwa sente tibajambuwa Buli muntu alina erinnya ate abantu bafunira mu kitundu. Kati omwana yeekolera awo wali. Abantu baagala nnyo okulaba nga artist nga asabiriza. Defansa. Kuwolokoso. Badde ndi wano. Paulina? Yes sir. Nga mzee katolu bwa ngamba. Na ye chivubu kejo chiekolera chafubu tusewa. Chivubu kejo kola chi? Chiekolera chafubu tusewa. Njo omwana oyo agabana taina na chamba ni ku music industry. Ne mugambe nsinga emutendereza nti alina bwino. Naga toli na taina na chamba. Taina na chamba. Agera na wa information wa kasazi wa basudu omufu. Muna yo mwogera ko. Mebe mwogera ko bina bifu. Naga mwana mubinyeji ya futu seka tona mfiamba mtudizeyo. Anti katolu kwa mainobu zibukulibumu. Okuva omanyi amagombero ga Musesema. Okuva gatya? Amagombero ga Musesema lwe gaamugaana. Lwe gaamuzira. Amagombe gaamuzira? Tokimanyi nti yali ayagala okufa magombe ne gamugaana. Yali ayagala kufa yali ayagala. amagombe ne gamugaana. Kakati omuntu eyazirwa sitaani. Tomusuubira okuvaamu ekintu ekitegeerekeka sekendi bwokeera ku makya. Nogamba nti oba bwino w'abasudde gwempa mufu. Njagala mwami Katolu Bwama ayogera amazima. Kasudde yazaalibwa ennaku z'omwezi mmeka. Basudde
yatandikira kuyimba mu kibiina ki Basudde yasookera kufulumya luyimba ki otegeera yes, kakati bwe binaaba tebikwatagana na byange olujja kumanya kunze ne Katolu bwamaanyi mulalo kubanga nze nkimanyi bulungi okuva omuwenzi olwo lwe yazaalibwa kikyale lwe yatandika okuyimba ne oluyimba lwe yasookerako na biki ebyamutuukako mu kaalya ye bwe nkeera ne ngandi Basudde yafa 11 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1997 yaba bwino mufu taba bwino mufu enjawulo ye gy'alina ye mu ndongo yaddamu ng'omusuubuzi oba mu ati setwaddamu nakwagala ate tumuluddemu agamba mbolombo ng'abantu abazungu nga batula ku tivi zaabwe nga balaba abalipresentinga nga yeyeekolera mbwe tekijja kusoboka ande era ne Katolu bwamaanyi n'okumanya ekintu kimu nti ne Basudde gwayogerako oba gwali mu kugamba gwe njogerako munnange naye mu kujja kwe bangi baamuzira olw'endabika ye so Danieli osoma Bayibuli ebyafaayo bye byawandiikibwa eyakuba Goliyasi ejjinja n'amutta yali yenkanawa kyali kagundi kakati ne Katolu bwama amugambye nti musajja munno bwakukiza entanama togiyita mpanama ate n'ekyokulala baali badde abasajja abakulu betuwa ekitiibwa mu art industry bw'aba akakasa nti oluguudo lwalinye mu art industry lunyuvu nnyo nkakasa yaali badde yeenyumiriza mu migi gy'emito egivuddeyo yongereze ku weyakoma bayenyumirizamu kubanga nze munyezi omufunako nga agamba badde asonedde ne palaso sente ku bukadde 10 bwanoonya okununula Range Rover SF atalina sente alunda embwa enzungu sebo omusajja ngambi yasonze atulage mugambe akube screen shot nga teraga nti asindise kati nga twakamalo kyogerako akube screen shot ngeraga yasindise dda secondly nekyo kya muto wange oba mukulu wange Palaso Mayanja gwagamba nti asindikidde sente era Katolu bwana ebiseera ebisinga tulina omutima omubi ganna Uganda serebu wammwe n'avaayo munaye tetulina mutima mubi naye ffe wano mu Uganda twafuuka baagazi tetukyali bawagizi kubanga bwe twali tukyali abawagizi twasitula abayimbi twabafuula kye bali emmotoka tuzibagulidde tetuyita nkwetaaga naawo neetaaga naye bwe twetaaga olwaleero bwe twatuuka okwagala ku maloboozi gaabwe nago tugeetaageko munnange baasirika kakati muto mukulu wange Palaso ye bwe yawulidde nti ow'e Nigeria asabye nange bajja kumpa neerabira nti ow'e Nigeria bannansi we baali banyigirizibwa nga buno obusirikale bwe bwani wano mu Uganda buno buno obukwata emmundu obusasira amasasi bwe busanze abeerodiyo erodiyo eri bwe yali esusse okutta bannansi Davido ne baserebrities banne baagatta eddoboozi lyabwe era ne beetaba mu kwekalakaasa kakati ye Palaso bwe badda biyita Nabukenya ne bannaffe abalala tavangayo kugamba nti bannaye kino nedda kiki kikyamu kino kikyamu kakati olwaleero asaba abantu beebamu bamusondere naye ng'abantu beebamu bamaze emyaka ebiri tebakola nga ye bwe yagenda ewa mwami Salimu Saete yagamba nti bannanga abasomesa bali bubi muteekeewo embeera at least nabe bawaayo akantu yeeyogerako ku lulwe era n'afunayo akasente ate singa yafuna singa akyagamba abantu bamusondere yafunayo akasente ate n'ekyo nakyo tukyogerere kakati omuntu eyafunayo akasente nga ffe tumaze emyaka ebiri nga tetukola kakalaamu omuntu ng'oyo bw'ateera n'agamba ate ffe tumusondere aba atuvumya amagufa bawo kubanga omuntu eyajja mu kuziika nnyoko engeri ate bwagamba ndabira nnyoko aba akuvumya amagufa omuntu akimanyidde ddala nti emyaka ebiri tetukola ate otusaba otya tukusondere agende ewa Jenosali Musale amwongere bw'otyo okoze bw'otyo nkoze bwentyo naye ng'omukulu wonalebo Katolu bwama ye mugambe nti bw'aba akkiriza nti alina ettoffaali yatadde ku music industry eno music industry enju enju taata bw'agitandika n'afa nga tannagimaliriza omwana asikirizibwa okugimaliriza oba omukululo gwa kitaawe gw'aba yakola ki
kitaye bwaba yasima kakati bwaba kakasanda inachatade ku music industry takotogera ate nekirala si presenting abazungu, that's why I'm presenting mu Luganda kakati ye n'abazungu be banabaagala okulaba bajja kulaba Oprah Winfrey sinze yekolera nze nkolera banna Uganda nkutadde nange lwerwo nno ampuliriza saako n'angoberera lutandika butandisi luno lwa audio tunoonya n'olwa video jja kuba tengaolulabako face to face atakumira mpeera kunkumire kulwakutuma n'ensi yange Uganda.